so tukirya ku branch ekuli okumpi oli kwenda jebese capital loans, asset financing loans, dona tulinado tukirira aba finance trust bank. Yes, kasere kamu bigambo by'wano kulaba safoba era ng'olunda ku lwalero tujja kubanga tulingirira omuntu omukulu oguli ku lupapulo lwa Bukedde baliko bati eyawasizza abakazi 7 alobye okusala ebiyungu yakobye ajja kugwanga okikomando ayingira waawo yagolola bwebiri ebeba bikali awo mukulu ono nsiko nene nga mwisanu eri ekitalo yasoose kujja yayandulwa mubakazi 7 yajja yatwala emali mu buli yebazaala mukazi we olwamaze yateekateeka embaga ya walala yawasa abakazi be bona 7 era bavayo bayogera bakoba ati ife tuli basimu tuli basanufu olwa baba w'abaana wona atukiriza ezira wona watulumya era ife boti ketufuni ono titukayoya ebitongole ebirwanirizi by'eddembe ly'abakyala biwinde kunchi olwalero byavayo byakoba byavumirira ino omukulu ono ekikolwa kino kye yakoze tikya buntu tikya bukyala kisa ekitibwa ky'abakyala wansi era basubiza okuboneka nga bayinza okumutwala mu kooti babenga balwanirira eddembe ly'abakyala beyawasizza mbu yabatyoboire twegaite ku mu bigambo by'wano kunaba safama emonange ibwe tukobere ekyolowooza ku nsonga ey'omukulu nsiko nene yawasizza abakyala be 7 bona yamaze okubandula ab'ebitongole ebirwanizi b'eddembe baliko bati ono yatyoboire ekitiibwa ky'abakyala bali kujja mutwala mu kooti wabula ono yeyakoleire omukolo ab'ekyalo basiimye ino era wavaayo omuzaire mulala yagema akaana ke akali mu siniyatu yakamuwanga anongeza yerowooza engeri yakatwala era yena mu kusiima ekyalo okumusiima ekikolwa ekyo yajo wabazaire abamuwaire akaana yakoba ati enumba yaibwe ebaire egemye mu mbinabina tugimenewo mbazimbira amaka gene agajja mukyala wange asembayo buto yava bagate nze ndi kuduba balaba likutwala ab'ebitongole ebirwanizi by'eddembe ly'abakazi mu kooti balinga bali kujja kumala ku eddembe ate baba bakazi bali kuwulira bwabo bakazi omusabe okwevaamu okuwasa abantu 7 muludi omulundi mulala okubayiza ekikune kikutuusa ku kindi obayiza owasa kuba bwe kiri 075 289 0 oli ku NBS FM.